Ku nkomerero y'egganda lya ssabbiiti ewedde, waabaddewo okutegeezebwa okuva mu mikutu gy'amawulire egy'enjawulo nti ekibiina kya nrm kyaggyeewo ensimbi bammemba ze balina okusasula nga tebanneewandiisa. Bino bavuddeyo ne babisambajja olunaku olwaleero ne bategeeza nti kuno kwali kusalawo kwa kakiiko akafuzi ku nsimbi ezirina okuleetebwa. Tebibadde bituufu. Central Executive Committee ya NRM CEC tenaba kusazamu regulation egamba nti nno oyo yenna ayagala okwesimbawo mu NRM ajja kusasula, ajja kusooka okusasula ssente ezo alyoke ajje anone foomu. Ekyo tekinaba kusazibwamu. N'olwekyo abakulembeze baffe abana NRM abaagala obukulembeze mu NRM bagende basooke basasule balyoke bajje bafune foomu. Mu balala betwogeddeko nabo ye mubaka wa munisipaali y'e Jinja Grace Moses Balyeku nga wano ategeezezza nti okubeera omukulembeze kuba kukolera bantu n'olw'ensonga eyo omukulembeze yenna alina okubeera n'obusobozi bw'ensimbi. Buti ndi ready okola nominations dange nekindi esana olwaleero okutwala forms da chairman wa district era nsigale nga ndi MP w'ekitundu kyange. Omulimu gw'okukiikirira abantu baife, it is a service. Abantu baidda bakanenda ino okubaweereza. Nkalina kufuna muntu aneesimbyeku, so far olwaleero nkali kumubona avaayo nti aneesimbyeku. So nina osigala nga mpeereza abantu bange kubanga bakaneetaaga ate nze nankalina okuweereza. Ogwo n'omulimu gwa Katonda. Katonda akutuma atijja ku nsi oweereze tolekera wenka paka mwene akaatirekera akaali kunkoba ndekerawo. So nkaweereza abantu bange abeidinda. Wabula omuwendo gw'abantu we twogerera bino abajja ku kitebe kya NRM okuggyayo empapula ez'okuvuganya mu bifo eby'enjawulo gweyongedde mu kiseera kino. Era mu mbeera y'emu twogeddemu n'abamu ku abo abeegwanyiza ebifo eby'obubaka bwa paalamenti n'obwa ssentebe bwa zi disitulikiti. Bulambuuli ddala mu bintu by'enjigiriza yesembayo bulijjo mu disitulikiti esatu zisembayo yebeeramu ki namba 2 disitulikiti esatu zisembayo tegeeza nti no kwaliwo problem ku byenjigiriza byenjagala okulongoosaamu okwo si nti abasomesa tebamanyi kyokukola naye beetagamu okwo guidance ffe ng'aba leaders. Ndi musanyufu nnyo nti gye mbadde nkola era bakama bange banzikiriza n'ebbaluwa zange nzirina ezinzikiriza okuba nti mpummula giri nzire mu gino egy'ebyobufuzi ekintwala kuweereza bannamitiya n'ababaddeyo baweereza naye ate nange kyekiseera okuvaayo nga nkyalina amaanyi okusobola okuba nti nange mbeerako kyenkola mu disitulikiti yaffe ey'Emitiyana. Ssuubi lya Luweero era nga nze kwesimbawo ku Chairman MP Luweero naye nga ngenda kusookera ku kaadi ya NRM okuvuganya nga tugenda kuba tugenda mu kamyufu y'ensonga lwaki nze wano mpika empapula zange ate ndabe nga nsobola okuvuganya ku kaadi kubanga nze muntu omutuufu alina okufuna kaadi ya NRM ku mulundi guno.